abantu baganye okukendere butereevu bwetu embeera bwekyatambula bwetu embeera bwekyatambula nga twolekera mukono baganda bange mwena abaliko okusama uganda bwetu embeera bwekyafaananako abantu babagalede ddala okenderemu yadde akatono simanyi mukono wabulayo bundi ekitutuuke simanyi pesenti wulanse kubuusa ku jjajja oyo mukulembeze waabantu ayita ku bakadde avudde mu mmotoka anse mubuuzaako pesenti ayemenyemu n'okwemenyamu bambe kyakyawulidde essanyu tukyali mu luganda lwaffe nga tugenda mukono bino bewala nnyo okubiraba eva bewala nnyo okubiraba abantu abavaawa beyongera bweyongezi abantu beyongera bweyongezi ani ambuuza gyonna dde ate nga ndaba kulemerezi tukimma abaana ate naddawa ate ngo ndaba gwendi sagaba amazzi ampeko bannaaye ok president anedde wagulukulu abadde ali mukuubirako abaana b'essomero kubanga muzadde talinga oli ababeera nezikonvoyi okuli ttooyi abantu batemberamu netudukamuko beyongera bweyongezi mu byetuva kuwetudda
Sadan. Nobody not done at all. No, for Yami. Oh, mama, my mother was a home. Bati ambela bochari Adoto Adoto Kansime Iron, thank you so much for watching with us. Bati ambela bochambula omoloje basewa nebanyabo Arekume beko sama Uganda Sada nenyambi Abantu je tuva bali yanga bati Tulimo kole kera mukono Tulimo kole kera mukono kansimule ko ku kamera katono nyo Mbera wani nchari solidi munda vye Nchari solidi hey. Mkono tuja Mkono tuja Bobby Mwotele vuhuli kusama Uganda Mwotele kusama Uganda